buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola. Kyekyo kyennyini naawe osobola puroguramu ebeerawo buli lwasande saawa nga bwe ziti kasaziwera 2 okakasa bukakasa tutuuse kale kikwetagisa kukalira tutuusaako bwe tuba tukuleetedde olunaku nga leero. Sande ewedde twabasuubiza okubawa ekitundu ekyokubiri eky'omusajja oli oba omuvubuka oli tuyinza oyita omuvubuka oba omusajja Samuel abasinga gumanyira Katonda Mukama n'ayamba naye kugenda kusooka tutuuseeko ate emboozi endala ekwata ate ku musajja omulala tulabye nga mutuufu byakoze byakola buli ateekateeka okukola bimuteeka mu kifo ekyenjawulo ekimusukkulumya ku balala. Lwaki tuleeta abantu abalingawo okukulamu naawe osobola. Kefas Mayumba mwandiisiwo nomutesitesi njagala okwebaza kubanga bakyali kuliko eyo abava mu masinzizo abalina gye bava mu mikolo egy'enjawulo mwebale nnyo kubanga ate bufudde kyasonga nti weziwera 2 zibasanga mu kalide ku tiviza. Puroguramu eno nno osobola n'okugirondoola ne ku Facebook page ekyali mu motoka otambulira ewaka teekako Facebook page Delta TV Uganda osobola okubanga ogirondoola bulungi n'ogenda otambulira wamu naffe. Lunaku lwe tuli bamukisa okubanga ate tuli n'omu ku basajja bwe tulaba nga bansonga era basukkulumu ku balala. Ssebo tusensa okulaba kale sebo oli ku Delta TV nsaba ombulize ku balabe baffe ku Delta TV. bannange abaana abamwina mbalamusizza nnyo. Amannya agange bampita Mwami Kasumba Elias ndi musajja muwuzi wa nkoko ŋŋanda ndi wano Nabbingo mu zooni ya Kiyanja nkola emirimu gyange. Nabbingo mu zooni ya Kiyanja okulidde we bakuzaalidde? Si banzaalidde newe nkola emirimu gyange. Banzaala Gomba. Esebo oli muzaale we Gomba? Bazadde gye bali? Abazadde bagenda naye abasigalayo gye bali. Abazaala abaana nga bali? Tuli bangi naye abasinga tutaliwo Mukama taatukuumye kubanga nze ndina omwana wa 8 abakulu gye bali banazaalibwa 5 mu 5. Ofubutuka otya Gomba okujja nze andigabe ngati batuzaala Gomba empenja waliwo ekyalo munda omwo bayitayo waliwo akatawuni bakati Kiriri naye bwingira munda awo waliwo bayiteekako omoko wali ekyalo gyatuzaala eyo kati nvaayo nzija mu kibuga ntandika okukola emirimu gyange n'okusoma. Kati guno omulimu gw'enkoko guno guyingira mu 9 gwetandika okunda enkoko zino enzungu zinazibulira ebbanga nga liwera lwakuba nti zo mu biseera ebyo zaali tezitambula bulungi. Abantu bangi abazingiramu tezakolanga magoba bulungi naye okutuuka mu 2025 lwe nayiya amagezi ag'enkoko zino enansi. Sokoleke Mwami Kasumba manyi abantu baffe baagala nnyo okunoonya ono atuuse wano yasoma teyasoma naye waba teyasoma yakikoza atya kuba nange asobola okukikola nga ye osomeddewa okutuuka okuba nga
nsomye nze natandika okusoma mu 63 nasomereyo mu kyalo bayitayo Bukomero ekyekibuga mu biseera ebyo twasomanga nga bwe tutuuka mu kyomukaaga eba junior 1 ne tubuuka tugenda mu kyomunaana junior netuuka tugenda mu senior kakati nze namalako junior ekyandibadde ngaekyomunaana ekyedda kati awo nenkola ki ebyokusoma nebikola ki kubanga muzadde wange omwami yafa mu 66 naye ekirungi nti yali akola mu ministry of education ne bampa basale gavumenti nesigala ngesasulira basinziira ku magezi go olwokuba muzeeyi wange yali akolayo ate nga olwedde baali bankadda kati nebagamba tweyongere twalina abalala bali basoma twalina essomero lyali gavumenti notandika okusoma okomyawa okutandika akati nkomya kati malaawo junior kati nzijja mukadde wange yali abeera kireka muba eventi waggulu eyo mama mukyala kati ate nziramu nsoma olwo okubala kuno okuzza okupya okwa metric system tufudde ku biri ebyaffe ebya fraction na biti kati awo ate nziramu ekyomusanvu kimalako ofuna gundi ngenda tandika senior 1 waliwo essomero balitangasa Edwards College yali awo mu tawuni awo nasomera nemala senior 4 kati awo nembimala nengenda e Kenya namala emyaka mingi kuba nayo n'abaana bange bakulu era nanye ekyantwalayo kubanga mukadde waffe omulala yali agenda eyo ng'akola muleerwe nengenda nemusanga eyo kati awo netandika okukola emirimu gyange egyobusuubuzi nasuubulanga ebintu nga mbireeta wano e Kampala okuva e Kenya era abaana bange abakulu abasinga bali Kenya kubanga firstborn wange namuzaala mu 77 mukazi mukulu alina n'abaana otandikira mu busuubuzi ng'omaliriza emisomo osazeewo gikomya akwesifu nogaakanyingira obusuubuzi ki ekyakwaliza oyingira obusuubuzi n'otayongerayo abantu bennali nabo gurupu gye nali mu kiseera ekyo baali bakola mirimu egyo nga tusuubula ebintu tubireete wane Kampala tugenda mu ggaali ya mukka jukira museera bwe yaliwo eri East African Railway kati nga bw'omanyi abavubuka tukozesa omukisa ogwo oluusi tetusasula abakibiki naye nga tukola kubanda emyaka gye walimu gyali yakivubuka abavubuka ennaku zino tebaagala nnyo kukola era kibi nnyo era bajja ono kyesa okubagamba era bajja bangi bano ne bagamba nti mwandibadde mukola nga kyenkola kino natuuka n'okugamba omuntu bwa tolina busobozi jangu neebuuzeeko otandika otya wadde ensasuza okusomesa nkujjako emitwalo 5 teri byabwerere bw'ojjanga oli muluuzi nga walundako nkusaba consultation fee ya mitwalo 2 awo mbasi kusomesa era abavubuka abasinga mbagamba jangu olabe kyenkola kitono nkolera awantu wafunda naye bwekulaga kyenfunamu oyinza obutakikiriza yendo munaye omulembe gwe mwalimu n'ogwaffe muli mulala kubanga kati njagala obuuliremu mu bwesimbu bwe mwakoleranga babasasulanga kubanga abavubuka ennaku zino batunulira nnyo omusaala n'agamba nfuniramu mukama anyambye nti sikozesebwangako ekiri kyenagambye n'essuubu lyange ebintu byange n'ebitunda waliwo akatale bagatasawulyako era eyo gye nabeeranga e Kenya ewa mukadde wange sente zedda zaalimu z'amaanyi walingawo sente za East African currency ekola e Kenya yekola na wano mu myaka egyo gyaliwo ate bwe gyagenda gituuka ng'esente yeeri ya bbeeyi nnyo ya nkizo ku sente ya wano kati kyekyanyamba era mwe nasinzira n'okufuna capital ow'okutandika okulunda enkoko nagenda nga savinga mpolampola biseera ebyo twaterekanga sente mu posta ebya banka tetubimanyi kati bw'oteeka mu posta ogenda e Kenya n'ogyeyo sente ne bwoba oli wano ogyeyo sente era bikola omulema Dr. TV ndowooza okiraba abakozi gye bali n'abatayagala kukola gye bali naye ate ekyenjawulo kiri mu kusevinga oba kutereka mpulidde ensonga eno nga Mwami Kasumba akatiza nti savings zamuyambako okukola bye yatandika nabyo n'agenda mu maaso ofunye obusente otandise okusuubula nga bwetereka sente kati mbuuza ekirowoozo ky'okulinda enkoko kijja kitya olwo nvuddeyo e Kenya nzize simbya makanda wano nzimbya n'akayumba kange gyekali kati ekivubuka amataffaali yamulya amatafaali bagakubanga tugakola kino nenzimba akayumba kange kakati abantu benabeerangana nabo abazeeyi baali balunda enkoko ekatwawo waleta okukaguje kati nga babami balunda enkoko kati nange kinjekekene nekinkwata nengamba nange nandifunye awantu wenundira enkoko kati
kati ngamba mukoddomi wange bambi kati yafa mugenzi anoonya akafu ajja afuna akafu wano era akayumba kokoolaba bwe twabeeranga tuzimba wuli ekyumba kyaffe ekyenkoko ekyettaka kyali kyattaka wetandikira okulunda enkoko ekirowoozo okifunira akaguje ku kaguje ewali katwe abaami nga naabalunda enkoko nabeerawo nnyo naawe bakolakola ki era we nayigira omulimu sooka otuwulire kakati ova otya ate mubusuubuzi byali tebifuna emisolo nga gikukalaza oyingira kirina kyagala olwokuba nti okikolera abantu nga wawo era kyovola naguno gwaka kikatiriza abantu va ku mulimu ogw'okwekozesa kobe gwe mwami Kefasi nja kugamba koze wano nolaba wano nja kusaba ogenda ozimba ekyumba ky'enkoko oba tokiina gende wajjajjaawo akuwaka totekewo ekiyumba ojja otwala enkoko mubagala emyezi 6 ojja kumbuga enjawulo nina abantu bangi abakoze omulimu guno bali mu radio bali mu TV naye ayinza okubuulya kyafuna kati kwegamba okusubizibwa tewalina buzibu naye wali wasoomoozebwa ekintu kiri kyakwata nnyo mu babiro nange netandika nga bali waabwe abaguzi bajja babasanga awo basooka nankoko zinenje nange zinatandika nazo enjeru ez'ennyama mpola nenzivako nengenda kuz'amagi mu biseera ebyo enkoko zavanga Belgium zetwagulanga ezaki ez'amagi netutandikira awo osobola okujjukira omuwendo gw'enkoko gwe watandika nagwo azaali enkoko kuba zaali 2 oba 150 tezaali nyingi jukira omuntu ayiga teziba tezaali nyingi wadde kati wenjogerera wane wange situndanga nkoko zika wansi wa 10 era booking esemba okubaayo entono eba ya nkoko 3 bano bempe 10 be bana bavubuka abatandika naye kati nga gwoza okubooking enkoko zizikuwa olina obusobozi obusobola okulunda enkoko ezo 3 era nkyogera lunye nti bw'oba okola omulimu guno kyandibadde kirungi n'otandika n'enkoko 5 bw'oba olina obusobozi naye bw'oba tobulina tandika n'enkoko 3 ennansi zijja kuwa entandikwa ofunye ekirowoozo ky'okulunda enkoko oluusi tubeera n'emikwano oba n'abaagalwa oba n'abantu ab'enjawulo bakusemba oba waliwo ebintu by'otambula n'ogaaka ngende bwogo oba tebansembye banansanga bampa amagezi baana beebuuzangako tukola tutya nenjega batabula emmere mu Kisenyi nali manyi gye bagula emmere kwega tekyakalubiriza nnyo kiringa kati bwe nina abaana bange bavubuka babeera wano kati abo nga batandise okulunda enkoko bamanyi okutabula emmere bamanyi okuzirabirya bamanyi okuziyonja buli kimu bakimanyi nange we nabeeranga nabali nenjiga tewafunayo bakulemesa n'okumalamu amayaga ebyenkoko zijja kufa mpozi emmere kwegamba okusoomozebwa kwali mu mmere oluusi kati nga bwe tugula ebirungo oluusi biba bibi emmere enkoko ne zitakula bulungi ebintu ng'ebyo biseera bwe byaliwo wano oba nayo byaliwo ebirungo byaliwo byaliwo wano mukene yali gyali naki byaliwo ebyo mu biseera ebyo watandikira okulunda enkoko oyogedde kusoomozebwa kw'emmere n'ebirungo ebicupuli kubanga mu nnaku eziise tulabye ekitongole ky'ebyomutindo nga kigenze waliwo kitundu wasinga otunda ebyebirime n'ebyobulunzi ne bazuula ebintu ebyo ebicupulu mwe mwabyeŋŋanga mutya era tebyabakusa mu biseera ebyo tebyaliyo nnyo baali tebanaba kuba bamagezi mangi nga kati n'abalunzi tebaali bangi mu biseera ebyo ng'oli kati ng'olaba omuntu yalina enkoko ennyingi ng'alina enkoko nga 5 ng'olayina nnyingi mu kifo mwe nabeeranga naye kati bwe bagenda bakula beeyongera n'emulimu nogera nga gukula kati nange olwo gwange anva mu nkoko ez'ennyama ez'enjeru bazita broilers nziramu z'amagi ez'amagi zona zirundira ebbanga kubanga nzivuddemu wano mu 9 ndyoke tandika okukola ki okuyiiya amagezi amalala abenaku zino omulembe guno okumugamba okuva Kaguje Kampala ajje eno ebuddo eno mukyalo kubakyalo setule emboozi okutandika awo watuuka eno byatambula bitya ozimbye ekiyumba y'olina baani olwo anti kati olonzimba ekiyumba mu kukizimba nkyaliyo mu katale nkyasuubula ebintu e Nairobi tugendera mu Akamba mwami Kasumba sokoleke olwegomba okulunda kukyali eno mu kusuubula eno ng'ate olunda njagala kutandika kulunda naye nkyayi amagezi obikwasaganya ng'otya kati awo nakugambye nti funa mukoddomi wange ajja anoonya ekifo eno afuna puloti tugigula tuzimba akayumba ako ajja abeeramu nange nzija nzimba wali ekiyumba ky'enkoko kyattaka
kakati sente zenzija mu kusuubula wali ntandika okukola ki okugula obukoko omaze okuzimba amabati ngaguze enserese buli kimu era ekiyumba ekyamalawo emyaka mingi. Omuleba Dr. TV Windows olaba ensonga eno olumu twegomba ebintu abalabye bakoze n'osuulawo ky'obadde okola mangu nnyo n'otandika okubakana n'ekiri ekipya so nga ate kino kyandibadde kikuyamba oba okubeera nga kibugiriza oba okubiikiriza kiri ky'oba ofunye ekipya kale nkyagadde nnyo omukozi yenna onaabanga oli mukozi omufunyi tomala gabuukira kintu ate kiri n'okisulawo ekisobosezza okuba nga otuuka w'oli otandise ofuna sente zigula obukoko mbugenze mbubuukinze obukoko twabujanga mu container village wali omukyala yabutuusanga mbulese mbutaddemu jukira olumbiyize ne buluda njize bo buludinga obukoko omanyi bw'oba olunda enkoko zino olina okuyiga okubuludinga enkoko babuludinga bati akakoko okuva nga kalunaku lumu tukamalako omwezi awo kabwe wabeera obuzibu okka gasoyigawo awo bw'omaze bw'oba onooyiga okulunda enkoko ekyo mwami Kasumba kiddinga olina okuyiga okubuludinga enkoko ng'ekyali nto era abalunzi abajja wano neze sente z'owola zembasaba buluda kyekintu ekikulu obuzibu bwenna mu bantu bano eriyo oli ajja nga atayagala kugula nkoko zivudde mu buluda nga bw'ozirabye wali nange kyenkola enkoko ya buluda ngiseera lwaki ngiseera ngikugobako enkoko ya buluda akaana ak'omwezi nkatunda enusu kasange ak'omwezi ate nga ak'olunaku lumu kaba ka 12 ate nga akakoko ako gwe bw'oba okatutte n'okaliisa nga goke buludingidde kagenda kumalako omwezi nga kali mu 10 meka mu 14 kati wayagala zino 13 nzikulyeko naawe yiga kubanga enkoko zengenda okukuguza enkya bwe zinaabiika amagi ne tugaluzaamu abaana bogenda kwebuludingira tojja ate kumpita ti muzeeyi jangu ate onjigiriza okola ki okubuludinga enkoko kyenva nkugoba ku nkoko eza buluda lwakuba nti abantu tebaggwayo oli agamba nti anzeze njagala muzeeyi oba okutunda sente meka nzeze njagala naye ate nazo naziteekako akakwakulizo nti bw'oba oyagala enkoko ya buluda ojja n'okola oda sente n'ozinsasula zonna oba oyagala obukoko 2 ku siringi 7 obukoko 2 kakatikamu emitwalo 4 n'ozimalayo nenteekamu enkoko nenjigula emmere gwe neekugamba nti balo lunaku ti nga nnaku z'omwezi weziti enkoko zo ziwezeza omwezi jangu ozitwala si byakuwoza nti kankweka ekitundu eza buluda ozisasula zonna olwo nkugoba ku buluda nozo kirabo Omuleba Dr. TV omukozi bw'obanga oyagala okuyiga ebintu ebirala bye babikola tosuubira musomesa kuwa bintu byonna kubanga ajja kuba ku spoon feeding kituta spoon feeding yeetaaga n'akolekerayo akantu nga nawe weeyigiriza weekubiriza oba weefiiriza n'osobola okukola ekintu kyewandibadde ate osomesebwa obusomesebwa n'okissa mu nkola ate oba oli awo okusobola okufunamu ekingi kuseetule emboozi otandise olunda obukoko nunze enkoko nze enzungu zirundidde ebbanga okuva mu 9 watandika na nzungu naye ziri enjeru ez'ennyama zivaamu ngenda mu z'amagi kyekikujja mu ate kati zino bangamba zifuna ez'amagi olwo ne tulomanye egulameka kati bagikutunda kanana oli yagulanga 10 oba 5 basatu 5 naye ng'ofuna kuba emmere yali ya layisi mezi brand twamuluganga singi 2 kati wenjogera ali musingi 607 lwaki wagendera ku byabaŋŋamba byompuli byowulira bagamba nti zino zezifuna ate kati nakola kati olwotandika okuziteekamu puli ya beeje batunda amagi twe ya 3 5 zigenda okukula nange ntandika okutunda amagi nokyerabirako naye nagenda okukibala ng'omuntu omukozi nga tekifuna bulungi naye nga mukugenda omunkoko ezo enzungu nina gye nakyala nensaga omusajja ng'alina enkoko eŋŋanda nga ziwerako ziringa 20 zitambula ne mugamba omusajja gwe enkoko zino tulina woyinza kufuna n'oziteeka mu nnyumba n'ozikuumiramu nga bwe tukola enzungu muzeeyi sibisobola ebyo bijja kwagala okugula emmere okukola kutya konze muzeeyi enkoko zino lwaki tozinguza bw'oba olabanga zikutawana nagaye enkoko zange nga mbadde ezaagala onoozigula mmeka jukira ozikyali nseera nagamba gwe mbulya sente z'oyagala nagamba akakoko olwo tuli mu 2.5 awo atandika kati nagamba akakoko nja kakuguza siringi 3,000 kakoko nkulu ziringa ziri zolabya waguliza emyezi 13 nseera 13 nemugaya ezo sigula akakoko nja kagula 12 nagati nedda twagenda okuwunzika nga kanguze 13 nengula obukoko bwaliwo 20 nembumalawo
olwo nina ebiyumba byange okulunda nkumanyi nensooka mbuleka nembuteekaawo nembugamba naye bwofunayo alina omulala temyako olwo essimu zizze nange rodi nina essimu alkateero ezalukade ezo enene ezo webale nnyo ne muzeeyi yali agirina nga nkubirako nga muzeeyi waliwo alina 10 nga ŋŋenda kumbe yandiddemu dda olugwe yamugambye byagula 3 oli yamuwa 2 obuyayi tebutandise kati naye tebwaterebula bwaze kinalinga oba nali nkimanyi ngulayo 10 ndeeta jjukira buli ze ndeeta nziteeka zokka kubanga zino nzisooka nenzijjanjaba naziri ngenda okkakananga neeko ku 50 250 ali mu makkati awo ogenda okuwunzika 250 agenda okugwako nga nenkoko 8 kati nzo nasooka zitandika okukekema obuzibu bwensanga mu nkoko zino nali simanyi nti mu mpanga mu nkoko 10 bateekamu empanga mmeka tekinologi nali simanyi kati omwami oli anguza enkoko angulizaamu obuwanga 3 yasooka kati ono wokubiri yate yampa empanga ennyingi yampa empanga zaali 6 ate nga zanyamba era lwe lulyo lwenina lukuno gwaka nasooka n'enkoko 8 zonna wamu naye nga tisiza bbanga zawula ki ebbanga naye bwe zatuuka okubiika gundi yange gye nali nkola ki gye nali njagala netuukirira nendaba kugirya enkoko 8 mwalimu enseera mmeka 8 zaali nseera empanga zaali oli yampa 3 nona zaali 9 birimu obungodira nti empanga bwezityo omwere kuno zolina oteeka muzeesebo tomala kasuulamu zina tekinologi waazo nti bwoba olina enkoko 10 enseera zeetaaga empanga 10 ebyo gweobiyigira wa ngenda nyiga buli olwa mu kintu oyiga togenda ku misomo kuba nantisubira okugaa nti nengenda ku misomobyaliyo ebyo ku biseera ebyo sekalale yalundanga enkoko abandi ne babulemeezi bebaali balunda enkoko kati ate obudde oba ogenda okusomesa abantu nga tebuliiwo ekintu ogenda okikola ki okyerabira wekka owulire kati olwogenda njiga enkoko zitandika okubiika tezibiikira wamu tezenkana bbanga ziri ezasooka zitandika mpola kati omulimu guno gukwatira akati 26 mu 26 awo atandika bana enkoko nga nnyingi ntandise okwaluza kikyo tokwata akati enkoko zipiikinze zibizaaze kakati olwo funa tekinologi baŋŋamba amagi gano waliwo omwami yalina bagiganga incubator nga bino ebyuma tebina bakujja bigira naye ng'ate balina engeri gye bagaluzaamu mugendamu amagi matono nentandika okutwalangayo amagi olwo sinnamanya nti mubeeramu aga gakoze gatyamu amasumba agakoze byonna ngenda mbiyigira ku kyuma awo tugenda okutandikira ng'otunnyonnyola tekinologiya gweyogerako kubanga oŋŋambye emisomo tegyaliwo nnyo naate olina omwami gweyogeddeko nti gyewagenda n'omanya nemmanya tebakola bwe bati amagi ag'okwaluza ogakwata buuti okola buuti nangamba amuzeeyi boddamu okuleeta amagi toleeta amagi makyafu egiba eriba nga kyafu terijja kwalula olina okulisiimulako liba lirina obutuli obuyingiza omuliro oguli muki okukuza akaana kali akali mu jimuli kale bona ninga nabiyiga omwami yakyaliyo ekyo gyali naye kati ekyuma yakivaako abala bakitwala kinene kati naawe osobola eprogramu tuli kyagenda mu maaso sene mukulu Kasumba musajja mulunzi yasooka mu busuubuzi akubulidde engeri gye yasenvula okuva mu busuubuzi n'ayingira obulunzi biri teyasooka bisuula tale byasobola okubeera nga biriikiriza omulimu omupya gwe yali yeegombye era gwe yali yeegwanyiza nekisobola okubeera nga ate akitwala ku eddala natuuka n'okuba nga atuuka ku ssa ery'okubeera nga ayagazisa abala okulunda bajja bamwebuuzaako n'emisomo agiteekateeka tujja kuba tutuukawo kati sooke tukuwumulemu nga wetumira ku lwendo lw'amazzi tukomewo buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe okisobola